Olwaleero abakrisito mu nzikiriza ez'enjawulo bakungaanya okusaba n'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwamusobozeseza okutuuka ku mazaalibwa ge ag'omulundi ogw'enkaaga mu omukaaga. Victory Christian Center Ndeeba akulembeddemu okusaba abadde omusumba Joseph Sserwadda asumba ekkanisa eno era asinzidde wano n'asabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi omutonzi okumwongera amagezi n'okulungamya okulungi eri Obuganda. Tusaba nti emyaka 13-2 gibeere gijye waligendera mulamu obutaggwaawo okujja gy'oli ng'akulungudde 13-2 kubanga ekyo tukisabye tukikkiriza. Omusumba Joseph Sserwadda bw'abadde abuulira alatidde bannayuganda okukozesa amazuukira ga Yesu Kristo okwefumiitiriza n'okwekuba mu ttooki naddala nga bakola ebyo Katonda by'abaagaza eby'omwoyo okusinga eby'ensi ebitaliimu nsa. Bwe neenenya Katonda wa kisa ate wa mazima okola kutya? Okunsonyiwa. Tebasonyiwa ate enenyeza. Okwenenya kitegeeza obalirira ky'oyitamu n'ekyobadde okola n'omalirira n'okatikati kino nkireka. Okusaba kuno kwetabiddwamu ne minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza mu Buganda Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu ngono ye yeetisse obubaka bwa Katikkiro obw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka era asabye abantu ba Buganda okwetaba mu lutalo lw'okulwanyisa mukenenya. Essira liri ku kulwanyisa mukenenya mu bantu bonna ng'abasajja n'abalenzi be bakulembeddemu. Tugende twekebeze. Bw'osangibwa n'akawuka weeyina obujjanjabi era ate ggwe atakalina weekuume. Mu kkanisa y'abakristaayo eya St. Apollo Kiva e Bulaaya esumbibwa Reverend Nathan Mulondo, Mayor wa Katabi Town Council Ronald Kalema Basamu musomye obubaka bwa Katikkiro obw'amazaalibwa ga Somogi. Tulina essanyu lingi okulaba nga kitaffe ffenna era Ssaabasajja awezezza emyaka 13-7. Tumukulisa byonna byayiseemu okuva mu buto, mu buvubuka bwe ate na kati. Tumusabye mwekereziya y'ekisubi omwami wa Kabaka ow'omuluka gw'e Kabale bayita Ssebambuulidde Bbire yasse obubaka bwa Katikkiro. Tulina essanyu lingi okulaba nga kitaffe ffenna era Ssaabasajja awezezza emyaka 16. Tumukulisa byonna byayiseemu okuva mu buvubuka bwe ate na kati. Bannamawogola omwami w'essaza ery'e Mawogola Muteesa yabasomedde obubaka bwa Ssaabasajja obw'amazaalibwa olwo n'atuma Ssaabawaali Mijwala John Swabe Ssempala n'amutuma obubaka bwe bumu okubwanjulira ekereziya ye Ssembabule. Tubaagaliza ebijagizo by'amazaalibwa gano age 16 ebirungi n'okubajjukiza okwongera okusabira Ssaabasajja Kabaka mu kumwongera amagezi n'obukuumi. Mu ngeri y'emu okusinza okubadde ku kkanisa ya Liberation of God's People Ministries International ekijja bijjo mu kkanisa y'omusumba Wycliffe Nkwanga asabye abantu okukolerera eggulu okusinga ensi nga bakola ebyo liisodde ne byabeetaaza. Kaakati bw'okola ebintu byonna by'okola mu bulamu jjukira nti Yesu okuzuukira kwe tujaguza yasooka kufa n'alyoka azuukira. Naawe kennyini nange kennyini ŋŋenda kufa ndyoke nzuukire. Ekinneekwasa ku Yesu kubanga bannabbi b'omuntu ana gye bali naye ye Yesu yazuukira. Ono era asabye abalina obusobozi okuvaayo okudduukirira n'okukwasizaako abo abali mu bwetaavu. Tuddemu mu mazuukira gano twagale abantu abatalina ayamba. Omusumba Isaac Kituuka akulira Glorious Church of Christ e Bunnamwaya asabye bannayuganda nga bajaguza amazuukira ga Yesu okugeeyambisa okwezza obuggya naddala mu by'omwoyo nga bafumiitiriza ku muwendo gwe yawaayo okubawonya ekibi. Nti nga Katonda bwe yatusonyiwa nga tetumaze kumwetondera nawe sonyiwa abantu bonna ekiruyi obusungu obukaawo tebulina kye bugenda kutwala. Ono era asaasidde ennyo ekereziya Katolika n'eggwanga okutwaliza awamu olw'okuviirwako omuntu ow'omuwendo Bishop Cyprian Kizito Lwanga abadde omusomesa omulungi era omuyigiriza. Adde omusajja ayogera ebigambo eby'amagezi ebiyamba abantu okutambula mu kkubo oba mu ngeri entuufu. Ffenna ng'eggwanga tufiiriddwa era tusaba Mukama atunyweze atuwanirire n'abalala bonna abadde bamugoberera abadde wansi w'obukulembeze bwe
ekisa kya Katonda kinyweze emitima gyammwe. Doreen Nakagiri, BBS Telefone.